obujulizi maanyi agasiikula abantu agasisimula abantu okunoonya n'okussaamu ekitiibwa Kristo. Kituyamba butajja maaso gaffe ku Yesu Kristo. Okujulira Mukama kabonero akalaga okwagala. obujulizi butegeeza oyo akola ebyewuunyo ebyekisa. Julira Mukama ofuuke omukisa eri abalala. Awaanidde okuyitimuka wonna. Omulabe waffe omulungi nkulamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era nkwaniriza ku program Julira Mukama, program etuweereddwa wano ku 3ABN TV okubeera nga buli muntu asobola okubuulira ensi ebyo Mukama Katonda waffe byamukoledde, engeri Yesu Kristo gy'amusaasidde, engeri gy'amukulugusa olugendo okumujja yonna gy'amujje okumutuusa wali olunaku olwaleero. Mu butuufu Katonda waffe mwesigwa era ekyawandiikibwa nkijja Zabuli essula y'ekikumi-mu-omusanvu. Kale kyewuunyisa ekyawandiikibwa kino mu Zabuli 17 kiwandiikibwa emirundi 4, repeated same scripture. Agamba olunyiriri olw'omunaana nti kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu. Singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'ebyamagero bye byakolera abaana b'abantu. Katusome olunyiriri lwa 32 era ensonga lwaki njagala okulaba olunyiriri luno kubanga luddibwamu olunyiriri olw'omunaana, luddibwamu 15, ne luddibwamu 21, ne luddibwamu 31, naye mba njagala n'ensoma n'olwa 32 kubanga 32 agamba era bamugulumizenga mu kuŋŋaaniro ery'abantu era bamutenderezenga awali ekituuti eky'abakadde. Agulumizibwe Mukama waffe Yesu Kristo. Amen. Kale omukisa tugulira nate mu studios okukyaza omukyala Stella Miiro nga tuli ba mukisa okubeera naawe. Amina. Ono nno yakulira abakyala mu bendo lino erya Kampala zone mu kanisa ya Seventh-day Adventist Church era nga asinziira Makerere ye kanisa bwebanga sisobezza. Kituufu. Gy'osabire. Nankulabye. SDA Church Makerere nankulabye. Lamusa ku mulabe waffe. Mukama waffe yeebazibwe. Kasooke nkwebaze mwami Dembe olw'omukisa gw'ompadde okubeera wamu naawe mu studio ku program Julira Mukama. Njagala okubalamusaako mwenna abalabi ba 3ABN nti mukola bulungi. Kyemukola gye kiri kubanga eno ye TV etatiisatiisa erabwa buli omu, omwana ng'atudde ne muzadde we oba ne jjajjaawe kugamba programs ezibeera ku TV eno tezikanga. Ye TV yokka egwanidde okulabibwa mu TV zonna ezikyaliwo kubanga erina programs nyingi eziyamba obulamu bwaffe obw'omwoyo n'obw'omubiri. So nsanyusa okubalaba balabi bannaffe mwebale okutuninga TV eno. Nze mukyala Miiro nga bwe banyanjudde, mukyala mufumbo. Omwami wange ye mwami Miiro Edward, executive treasurer wa CUC. Amina. Era Mukama yatuwa omukisa ne tuzaala abaana baffe 5. Wow. Abalenzi 2 n'abawala 3. Amina. Twakafulumyayo omufumbo omu. Nga ye first born waffe. Yawasa mu 2022. Amina. N'azaala abaana abalongo 2. Abawala. Mukama natuwa omukisa natuzaalirayo abaana abawala abalala 2. So family yaffe negejja. Era yawasa omulongo. Mulongo 2 ye Judith nga ye mukyala we. Ne bawe ye Serwanga Jotham. Amina. Frobisha. Oyo mwana waffe omberyeberye mu maka gaffe. Eyo family tujja gigattako erinnya Balongo family. Yes, yatukola bulungi. Katonda waffe yatukola bulungi kubanga ne mwami Miiro maama we mulongo. Ye mulongo nakato eyawumula. So nga atusembeza bwatyo
atuwadde omukisa nange nampa omukisa okuweereza Mukama mu Kampala zone ebadde Kampala zone gye bakutuddemu zone zendala 2 ne tuzibeera zone 3 kamba tegeeze bulungi nti nze mwendi ndi mu Central Kampala Central zone era ne Miiro mwagwa wadde aweerereza ku bulabiriza ate aweereza mu zone ndala ya East Kampala East awo wenyini bw'ojja tujjaawo Yes. nga tutandise mu kanyomero kaffe akajja okuddako tuweereyo essaala eggulawo mu butongole. Amina. Katwebaze. Mukama Katonda waffe omuyinza ebintu byonna gwe Katonda tewali Katonda mulala. Tukwebaza kubanga watutonda n'oteeka mu nsi muno. Tukwebaza otulabiridde gw'otulabirira gw'obeezawo obulamu bwaffe mu ngeri yo ey'obwa Katonda. Tukwebaza olw'omukisa gwa TV eno gye waleeta mu ggwanga lyaffe nti bwe tutunula ku TV eno ne tulaba ebikulu Katonda era ng'otuyigiriza ekigambo ng'oleeta obujulirwa ng'oleeta ebyokuyigiriza tukwebaza Mukama yongere okugiwanirira n'abagikolamu basobole okututuusaako puroguramu endala nyingi nnyo ezizimba obulamu bwaffe obw'omwoyo n'obw'omubiri jangu nno tubeere mu puroguramu eno ey'okujulira Mukama kubanga gwe Katonda tewali mulala katukujulire tukusitule abantu bakutegeere nti gwe Katonda afuga ensi eno ekitiibwa n'ettendo bikuddire naffe otuwe omukisa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Amina. Obulamu waffe omulungi tugenda kuwummulamu katono nnyo bwe tukomawo tulyoke tulabe Mukama Katonda bw'atambuza mukyala Miiro tovaawo. Twebaza Mukama ogwo nno si mukisa gw'amaanyi kubanga abantu b'okufa bafiiridde ddala ne mu ggwanga lyaffe lino lyennyini. Bafudde naye ffe tetufiisanga ate tetulwazanga nti ati ali wali ku bedrest taliino. Abamu tusenga twafa dda waffe tuli bamaama nga teffe bataata. Buli omu w'oli osaana aweenenye mu mutima gwo osobole okufuna obulamu obujja. Ndabanga Mukama ayogera naffe. Julira Mukama ofuuke omukisa eri abalala. Yesu eyeegombebwa mu mawanga gonna ye kennyini yali bujulizi. Julira Mukama ofuuke omukisa eri abalala. Kulikayo mu kaseera ako ak'okuwummulamu oli wakati mu program Julira Mukama omwanjuzi wo Zeddembe Habat miza ate era ku 3ABN TV obubaka obutajunguluddwa mu studios tuline mukyala Miiro mukyala aweereza Yesu Kristo mukyala yaayaana okulaba nga obwakabaka bwa Katonda obugenda okujja naye abubeeramu simanyi oba gwe yaayaana kyenkanawa naye olwaleero kamera zitunuddemu ye. Nyabo mukyala Miiro. Lwaki otusazeeko leero mu 3ABN? Mbasazeeko lwa kisa kya Mukama. Amina. Olw'okuba nti ng'ekyawandiikibwa bwe kigambye nti singa abantu bajulira Mukama singa abantu batendereza Mukama tunamutendereza tutya nga tetubabuulidde ebirungi byatukoledde. Kati kyekindeese mu studio muno nsobole okutegeeza ensi nti Katonda gwe tusinza Katonda gwe twasenga Katonda mulamu. Amina. Era Katonda atukolera ebikulu mu bulamu bwaffe. Neŋŋamba nja kujja mu studio zino muweere obujulirwa n'abantu abalala mutegeere nti Katonda waffe si wakudduka. Katonda mwesigwa, Katonda wa kisa, Katonda musaasizi n'okusonyiwa asonyiwa. Otyo awo wenyini we tuba tutandikira mukyala Miiro ono yaani? Mukyala Miiro ensibuko yaavaawa yaliko akaana akato kebalera bwe bati? Kati nno nali saazaalibwa nga ndi mukyala Miiro. Otyo nze nazaalibwa nga ndi agaba Stella. Otyo
namukyale waffe erinnya eddala bampita Nuwabine. Nuwabine Katonda yabirina byonna. Ate kakati bwe nakubeera nga nkula nga bantegeeza nti erinnya lifaanana nannyini lyo. Ne ngamba abazadde nga bankola bulungi. Ne bampita Nuwabine, Katonda yabirina byonna. Ate ne bampita Agaba, yabirina ate yabigaba. Oh my God. Ne ndabira ddala nze ndi wa mukisa. So nzaalibwa omwami n'omukyala Kabachwezi. Yawumula. Brasio Kabachwezi ye yawumula. Naye omukyala we bamuyita Regina Nyamwiza Kabachwezi akyali mulamu. Ye maama wange. Nzaalibwa Mbarara. Naye bw'ova Mbarara ng'okwata oluguudo olw'Ekikagate. Kati nze nsibiraawo oba omanyi abantu bwe bayita Kyabirukwa, Mabona, n'ekyalo kye bayita Kayonza, awo we nzaalibwa. Wewasibuka amata n'amatooke, amatooke amalungi. Amatooke amalungi. Awo we gava. Isinjiro. Isinjiro. Kyekifo. Era Mukama yatukola bulungi. President yatukolera oluguudo. Mwina akafaananyi ke mwarabako nga president atudde mu luguudo katebe. Wakati. Bakakubira waffe ku luguudo. Batukolera oluguudo banange. Ojja twagaza ekifo tugende tugule ezikoloti tuzimbe. Mwami Dembe. Abantu batera okugenda waffe nga tufiiriddwa. N'okusanyuka mbatwala. Kubanga waliwo twajaguza amazaalibwa ga maama wange ne tuyita abantu okuva e Kampala, abasumba abakadde ne bajja ne batuwerekera. Naye bwe twakomawo ne baŋŋamba ewammwe Gosheni. Goshen yefaanana ng'ewammwe. The fertile land. The fertile land. The way it looks, it was Goshen. Nensanyuka nnyo ne ngamba bwe nasoma mu Bayibuli ne ngamba Goshen. Family ya Yusuf ngegenda mu Misiri gye babatwala. Yusuf we yasalawo babawe, which means it was a fertile land. So ekyo kyekifo gyenva sebo. Era mwami Miiro yakola bulungi okujjayo omukyala. Okuno nayo tebamuseera ne bamukanda ente nnyingi. Ne bwe bakuseeranga gyekiri kusasula busasuzi. Yasasula busasuzi. Yes. Otyo. Family yali etya? Family enzaalibwa amaka. Mwalimu Yesu. Mwali kubanga Bakatuliki. Bakatuliki batukuliza mu ddiini ey'okutya Mukama, ne batusomesa emitendera gyonna egy'eddiini eyo. So nenkula nganzi nga ndi muntu atya Katonda. Nekye nasooka okutegeera linkula baŋŋamba nti gwe tukutendeka tukukuzo ofuuke omusista. Kubanga mu ddiini y'Abakatuliki, yes, mu ddiini y'Abakatuliki they respect nuns. Bamanyi nti abo abantu ba Katonda bali kumpi ne Katonda. Kugamba kati nze abazadde bange baali bankuza mbeere omusista, mbeere nani, kubanga nga bawulira kye baagala. Baagala kuzaala omwana asemberedde Katonda. Ate gwe ng'owulira otya? Nange naliyo kubanga bantwala mu convent, nze nakuli mu basista wakati gye nali. Era nga mukereziya nze mpuubise omukono, omanyi bo bawuubanya emikono, nga mpuubisa ekereziya nga nene nnyo y'Ekyabirukwa, nga nze mpuubisa omukono, kwegamba nze mperekera abafather, nga nange wama am trained to be holy. So nebaza Katonda nti eyo training yantambuza nensigala nga njagala Katonda n'okutuusa leero. Yes. Tubulireko setting eyawaka, engeri gye mweyisangamu awo. Olina baganda bo? Nina baganda bange. Abazadde baffe batuzaala abaana 12. Naye nze ndi second last mu Luganda yani. Addirira asembayo. Ndi wa 11. Addiridde Omugalanda. Addiriddwa Omugalanda. So family yaffe bazaala abalenzi baali 3. Bawala kati bebo abasigadde bawala 9. Naye nze wenkulidde nasanga tuli bantu 5. Abasinga baali baafa dda. 5 6. Nasanga family yaffe y'abantu 6. Ekitegeeza nti 7 baali baafa dda. Baafa. Ate mu baafa n'abalenzi
bonna baafa wenjogerera tuli bawala basatu first born Mukama yamusaasira akyaliwo n'ababiri abasembayo yegwe nze nanzirako bonna baawumula kati nange ndi wamukisa kubeeramu abo agulumizibwe Mukama waffe Yesu Kristo kabe kasinge yakuteekateekera olunaku luno kati nno Mukama yatukola bulungi nti n'abasigaddewo abasatu ate mu maka ag'abakatuliki ate ffe ba advent amiina wangi yesebo kakati famire eno bali bonna abalala tebaali baafa bakatuliki kakati mwe abasatu abasigalawo mwekka nemu awo no jatutuusa asembaye yakakyuka angoberera nga gwe wamubuulira ekigambo ndowooza okay kubanga waliwo ebyaliwo nabyo nja kubiweera obujulirwa ebyamutuusa mu kukkiriza Katonda gwe tukkiriza nze ne mukulu waffe naawe kennyini ojja tubulira engeri gy'ovaamu okwagala kuli okubeera omubikira n'osalawo n'ogamba kati ate kubanga kiringa enjuyi ebbiri nga eno scanerias nogakanzire okitegeera kituufu okay kale tutambuzeeko kakati otubuulire otandika otya mu mutima gw'okuyayanira okutandika okutegeera ebintu ebyobukristaayo naddala mu kanisa eno kaakati nzija ntya okubitegeera nze ntera kugamba nti Katonda nga Bayibuli bwegamba nti munoonye Katonda naye musemberere Katonda naye ndowooza olaba my humble beginning as a trained nun bagezaako kunsembereza Katonda kati naye ndowooza anoonya omwana wange ono so nze nkola ndi mukatuliki nsomya ndi mukatuliki maliriza ndi mukatuliki kubanga nasomera Mary Hill High School eryo somero ly'abakatuliki ddala era nga tuweereza nga bw'okimanyi kati nva Mary Hill High School ngenda mu secondary nzize Kampala nsomye ngenze mu university nsomye sinakyuka amiina era nga ndi mukatuliki ddala njagalira ddala ndi mukatuliki kati maze okusoma nfunye omulimu bwe mala okufuna omulimu ndi mukatuliki mulungi nsaba bulungi nnyo nze nga tomunyumiza birala byonna nga ndi munaddiini ddala mu maasi esooka saagala esooka oyagala eringa ekintu kiri fresh nga gye nsoma mpulidde naye Katonda najja nansinkanya mwami Miiro otyo mwami Miiro ng'asembera nga mukwano gwange yajja mu kanisa sini mu kanisa yakusinkana ku kyalo kati ku kyalo kwe twali nga mwami Miiro ndowooza araba akawala akali hambo otyo akawala akali hambo ndowooza nabeera attracted kawala tekepanka kali no akali awo naye twali tukyasoma ng'asoma nange nkyasoma naye ntubeera friends kati olwamala natandika okujja nga mbuulira ebyaba advent nemugamba abadvent nemugamba nti sister wange eka boni waffe yasooka okukyuka yali yakyuka dda naye nga bw'akyuka yajjanga eka nga atubulira naye nga tetubifaako omanye okubulira abantu abatabifaako era nga bagamba ono yabula wabula nga buli lwajja eka asoma kitabo kimu Matayo oyo sister waffe ng'atusomera Matayo eva kati ne tumukubyako eri Amatayo nakati era bw'oba ogamba Matayo eryo lyamukwata kubanga nga ye Matayo wakulukutiraawo mu Matayo naye kakati olwokuba nti Katonda bwambuulira ebyo byabadde nengamba sista wange nga yatubulirabulira ebyo tetubitegeera twabivaako naye ye siwa bigambo bingi nga bwe mumanyi kuva edda ye nga tafaayo naye ambuulidde lwaki tosinza ku Saturday nimuga Saturday nze nve ku Sunday ate nzinze ku Saturday nje ndowooza agamba no akanakala sijja kasobola naye Mukama yajja okakyusa nze nga sibifaako kaakati olwokuba nti yali mukwano gwa yasigala nga just friends casual ng'ajja nga tunyumya nga aleeta obutabo obw'Oluganda nga yagala musome nemuga nze simanyi kusoma Luganda mwami Miiro naye nga simanyi ye kyagoba otyo yageza
okunsomesa Oluganda soma obutabo nsoma butabo sibitegeera bwansomeramu kino bakisoma bwe bati I could ask what interest does he have why should I learn Luganda anyway nsobola kwogera Luzungu nsobola kwogera Lunyankole ngwe tosobola kati oli mu Buganda katoze eno katolina okwogera Oluganda olutuufu kale nga taking his time to come and bring books and we read ng'agenda kati anti from that nabera close kati bwabera close ng'afuna way of inviting me okwattendinga effort era Fizz Henry yali aze mu Uganda kati ng'ajja nali nva n'okkereziya ku Sande n'agamba wagenze n'osaba ne mugamba era nva kusaba nagamba nno nze kugamba tulina omugenyi mwe bino ebyaffe bye mbadde nkugamba eby'eddiini yaffe naye tulina omugenyi yazze avudde Jamaica nga batugambe tuleete abagenyi tuleete mikwano gyaffe bajje bamulabe ate n'ekigambo nze nkyagala muli naye nemugamba naye nze nva kusaba ate nkooye kate olulala nuka kubanga leero nasabye dda nagamba kale tofaayo Sunday ejja nja kujja nkutwale nemugamba it's okay naye nsooka kusaba ku Sunday nagamba it's okay kakati nengenda nensaba nenvaayo nabe nakatuka wakanga naye wuno nga yagomedda appointment agikutte omulabi waffe omulungi appointment yagimuwa ku time kwennyini following up appointment bwe tukomawo awo wennyini we tugenda okutandikira tutegeere biki ebyaddirira mwami Miiro alemeddeko agamba omwana ono ateeka okutegeera Yesu gwensinza Mukama Katonda abakuume nga tukomawo okuwumulako okwo tova ku 3ABN TV. Mirundi emeka gy'olowooza ku mbeera gy'oyitamu ng'oli wakati mu lunaku kiseera kikyowaayo okufumittiriza kw'oyo akuwa amaanyi g'okozesa. Mirundi mingi ebizibu bye tusisinkana okusoberwa biva ku ngeri gye tutandiseemu olunaku. Bw'okuba ttooki mu bulamu bwo olunaku lwo olutandika n'ani era olutandika otya? 3ABN ekuleetedde program ensulo ey'enkya buli ku makya ku ssaawa 12. Funa omukisa okutandika olunaku ne Katonda ng'oyiga okuva mu nsulo ey'obulamu nga kye kigambo kya Katonda. Kulikayo mu kaseera ako ak'okuwummulako ndowooza olaba akasolya kakutte omuliro. Twagala okutegeera kiki ekyaddirira nga mwami Miiro akutta appointment alumbye ewa Stella otyo kakati nzawo nkakasiza ddala nti buli omu asobola kubuulira enjiri oba oli wa bigambo bitono oba oli wa bigambo bingi. Omwami wange mummanyi ng'omuntu w'ebigambo ebitono si ye muntu by then yali amanyi okubuulira enjiri ye ku kituuti naye Katonda yamukozesa mu ngeri ye n'agamba nsobola kugoba omwoyo mpaka nengutuusa kutegeera Katonda. So nze olw'okuba nange nali mulaba ng'omuntu abadde mukwano gwange ajja abambe nekyala oba ze ne basisters be ne tubeerawo kati nange nendabanga mikwano gyange neŋŋamba nga saayagala kumunyiza neŋŋamba it's okay kale nja kujja nagamba nja kujja nkunone najja ne tulinnya emmotoka nagamba nja kusasulira tofaayo neŋŋamba kale ne tugenda bonna ne baganda be ne tugenda ku senta ne batuwa obutebe ye n'agenda eyatuleese n'atulekaawo ne tutuula ne batandika Fizz n'abuulira ebyaliyo byonna zikwaya ne ziyimba yakozesanga nnyo illustrations mubirizi Fizz ndowooza oli Katonda yali amusindikidde nze kubanga nalina empaka mu kukyuka nze nga siri muntu wakuva mu kereziya kubanga nali ndabira ddala amazima gonna gali mu kereziya kumbe Katonda agamba gwe nno tonalaba amazima ngenda gakutuusaako era ng'omuntu anoonya Katonda amala n'amutuukako. Amina.
bwe natuula omusajja n'abuulira olunaku olulala nanze neezaayo kati nga takyali ye kasita yandeetako olwo ndowooza we yali n'agamba ako kakutteyo kabuulidde ako ndaba kakutte olwo kakati wano nga mumaliriza nga munyumyamukko naye era bwe twanyuka nga buli omu agenda lulwe nali manyi gye ndaga naye nga saatawanna kumunoonya aliriddawo nga taditamukusasulira naku transport otyo nange neŋŋamba kati anti kudda waka nenzire wange naye nadde ewuwe buli omu the following day yagenda okujja ndowooza yagenda okunoonya gyalina okunoonya nga siriiyo kumbe n'atuusa eri ku kyaki eri ku Adventist Center w'omubuulizi kubanga omubuulizi ono yabeera nga atupromisinga n'agamba enkya tugenda kwogera ku bwekiti neŋŋamba ekyo njagala kukimanya n'ekyo njagala kukimanya kati nga nyina okwereeta kubanga nalaba nti ekyo tekyetaaga nti kati maze okutuuka amazima wengenda kuwakana kubanga ze nali after kuwakana ng'oyagala kuwakana kulaga nti muli bakyamu ekyo kijja kitya balimba ekyo kijja kitya kale kanzije nkiwulire n'ekyo kutuusa omusajja lwe yatutuusa ku bayibuli n'atandika okutugabira bayibuli omusajja yatuwa bayibuli oyo yaleeta containers and containers of bibles kati ku lunaku olwo ne batugabira zi bible ne bagaba different colors red blue black ne bagaba different bibles green biki ne bagaba so nonze mbadde ntambula naka good news kano akatini kano ka New Testament nga bwe tutambula nabo munanga abavubuka awo kimanya abavubuka toyagala kula yo katonda bajja kusekerera kati ngakosobola kateeka mu nsawo n'otambula nako nina nagenda okulaba omusajja abikula eno mu Old Testament tengamba ate nyensirika naye ng'omubuulizi mwoyo yali akimulaze ye kwe kutuleetera whole Bible kati ne bazitugabira kati buli kyagamba mubiikule nga tubiikula nze amanya okusoma bananimba batya nga bwe mbiikula nze amanya okusoma bwe mbiikula bano abangamba nsinze ku Saturday kati ngenda kukiraba kiri mu Bible oba tekiri mu Bible kyokka nga Bible tutambula nayo kabe kasinge ne ka New Testament kanatambulanga nako ate banange ne sabiti mwebeera mwennyini naye nga sinzirabanga tokabikulanga kulondoola kulaba nti tubikula kusinziira ku Father kyagambye kati oluvaawo nga muzingako nga ya anyonyola oba tuwa stories oba biki nga bigwe Sunday wedde nga tuddayo waffe nga ekitabo kyoteeka eri olinda Sunday ejja otyo kakati bwe batubiikuza neŋŋamba otyo njagala kumanya Saturday eno abantu bano balimba omusajja tatubiikuza tetusomye mu Luka n'agamba lwali lunaku lwakuteekateeka Saturday ngo Sabiti n'ebaawo enkya neŋŋamba nze neŋŋamba alimba nensituka neŋŋamba ono Bible baginteze kunimba eyange nenjireka wano nentambula wala nno nengenda nendaba oli oweeri nemugamba nsaba ku Bible yo kubanga zonna bazitugabidde nga ndaba n'agimpa kala ndala ng'oyagala olabe oba kala yekyusa ebibyo byebyogera ekirala ebyoli webale ngenda kugibiikula kubanga lwolunyirire ng'omuntu asomyeko ndukute mu mutwe kati ngenda kulibiikula nga lwero bye batusomedde wali neŋŋamba onalimba eno kala nedda nenoonya bwe natandika ne bulu green ngimaze black nengikwata naye nga kyekimu nenzijayo ya red naye kyekimu jona Bible zino yazikoledde eri kujja okutulimba ajja atulimbe neŋŋamba kanzire yeeka mbikule akantu kange kali kembadde ntambula nako engende nako mu kereziya ndabe banange ngenda kabiikula nga mweru neŋŋamba what bulijjo ntambula ne Sabiti ng'eri wano nga sigitegeeranga awo ne we nakkiriza okukola ki okukyuka sebo mu lukuŋŋaana olwo olwa fees nentegeerera ddala neŋŋamba omusajja ono omuvubuka ono Miiro by then yali muvubuka nga omuvubuka ono nga yampadde ekyobugagga kye nali sirabanga nako nentandikirawo okunoonya Katonda ate n'omu lukuŋŋaana omwo ne Kiseka yalimu Vice President ebiseera ebyo nga naye azze okulaba ngiza mu bikidaara nga Vice President atuuse ne ba escorts nga naye kati nembera nga neebuuza naye Vice President olukuŋŋaana bwe ruti abantu bwe twandugambye byabakopi byaba n'abantu abamala gakkiriza cults and what naye ono omusajja ya Vice President mulamba
asoba kya kujja mu lukungana bweruti Ninyabo. awo nenzikiriza nengamba omusajja ono yaraba ekyama omusajja ono ye mugezi yekka ali mu Uganda eyaraba amazima boto bwakonkuludinga nakonkuludinga bweti nengamba ovoli bagezi ono omusajja mugezi yasoma Bible n'agitegeera nengamba nze ani akkiriza vice president kyeyaraba ng'ate kyekituufu amazima ogategedde ngategedde kati otegedde nti nno sabbiiti eri ku Saturday era owulira muli omuliro gukutte faya ogamba njagala kati kutuuka mala kubatizibwa n'okubatizibwa nengamba Yesu lwaki ensi teggwawo ko kati ffe ne tugenda mu ggulu kubanga nze naategedde kyokka ng'eri obadde omu kubawulire soka otubuulira awo wenyini awo oba otandikira kati awo bikwasaganya otya kyemmanyi olutalo lubanga olutandiseewo kati no sebo lutandise olutalo bamala kumbati nalibanja banambatiza mu wiiki eyo sister wange naava embalala najja eno Kampala tulabeko baganda byabato naye naye muganda wange nali mbeera naye awo sikunyumizaawo nalina muganda wange gwe nali mbeera naye gwenzirako omulundi gwakubiri mu bankasigalawo naye kati naye yawummula kakati oyo gwe nali mbeera naye mu Kampala kyokka ye mukatuliki bonna nkugambye okujjako first born nammwe ababiri abasembayo abalala bonna tewali mu advent okujjako first born yali yakyuka dda naye yabisinkana oba Matayo oyo ntegedde kakati ono ajja mu Katuliki era yamuddako mu Katuliki aze kutulabako bambi baganda be bali Kampala atuuka ewa sister wange nze sinatuuka abuuza Stella ng'ajja kiro akyatambula kiro kono ayina n'ebidinidini bye yayingiddemu gyasooka nagamba omwana ono muzibu ate kati agenze mbidiini oba lwaki twamuleese Kampala kakati agenda kukyuka ne baninda bagenda okulira nga nkonkonye nenyingira nga bona amaaso gali mutwe bw'ataba nga atandise obwenzi ayingidde mu bidiinidiini ebyo era byombi si birungi tugenda kumukoshoninga nenyingira humbly nentula ova nasa tusense okulaba n'essanyu lyange lyonna tonsanyukira otambula kiro lwaki nali sinaba kumuddamu asooka mu bidiinidiini biri bye nakugambye gwe oyo sister wange yali yampeeredde kuva eno ye yanzijja ku bazadde bange yansaba nga I was a humble girl very lovable buli omu nga njagala Miiro olaba yasalawo nkugamba kale nga bandwanira buli omu ayagala Stella I was humble nze mpuliriza ndi mukozi wa mirimu kwegamba nga buli omu anjagala kati sister wange yajja officially n'asaba mama wange ne taata mufumbo n'agamba nsaba muganda wange ono nze mba mutwala nze mbere naye nja kumuweerera ebirala byonna mumundekere nagamba kale twala awo we naviira mu konventi kubanga nali mu konventi remember nabeeranga mu konventi nga bwe mpumulako bwe ngenda eka kati bwe twali tuwumudde nga ndika we yajira eka nansangawo nansaba ko bano ate byabaddeko tate mufaayo ajja kujja era omuntu Katonda bw'abanga amwagala aliteekawo ekkubo naye mumumpe nagamba kale ne bambuuza njagala genda ne kata by'abaana njagala genda ebiringa sikyabijjukira nengenda ne sister wange Kiruhuura era bannange nze nakulira eyo wa Museveni gye naali mbeera kakati yaze ndowooza olaba nga ye muzadde wange ddala kati yaze aze kundabako akaana ke kali eno banange yambuuza otambula otya ekiro nemugamba nna mbadde mukusaba kusaba ki kakati oyononese oyagala kwononesa simanyi waliwo abalenzi bogenda nabo nemugamba nedda nze ngenze kusaba waliyo eddiini eyo aba advent kubanga sisange baali bamumanyi nemugamba babadde n'olukuŋŋaana ne bampita ngende nyatendinge kati tubaddeyo naye bavaayo leeti babeerako okusaba ne babeerako okuyimba ennyimba biki byonna ne munnyonnyola kati ogenda kwesanga ng'obudde buzibye nagamba tobiddamu nensirika ne buziba
naye jjukira eri baŋŋambye nti enkya tugenda kuyigiriza ku kintu bwe kubatiza kati sisobera kusubwa kubatiza ng'owulira okaagala nnyo sabiti nagifunye kati njagala kumanya okubatiza okutuufu kwe kuluwa Weewaawo. so nembeera ng'ajeemye era nenziramu ninde okubatiza ababyogere era nenzija leeti bwe najja leeti n'ayomba n'agamba kati ngenze sikyagana kubeera wano nammwe mwenna muntamye nzirayo eka naye gwe Stella ngenda kulopa ewa taata era sidda wange ngenda direct Isinjiro mu kifo kya Kiruhuura mubuulire bino by'otandise project zino z'ogezeemu ebintu by'otandise nga bw'ovudde omuntu ya training ng'abadde mu convent kakati otuuse n'okubeera n'agamba bannange taata akusse taata waffe yakula ng'atuga obingi nti bamba bawala be bangi ng'atukuutira tubeere bannaddiini tubeere abawala balungi tuleme kumuswaza ku kyalo ebintu bwe bityo kati bwagamba ngenda kulopa ewa taata neŋŋamba leero nze nfudde wa taata ayagala tubeere bantu balungi biki kakati ebyo bwe biba nga tibabyagala nze oba agenda kunkola ki ngamba taata waffe ye yakula nga tugamba mbafumita ng'alina effumu lye eri aliteekawo ku bintu etwe muba muliraba ng'abatiisa butiisa bw'ofuna olubuto oluguddemu fumu bw'okola bwoti fumu natugamba leero bannange taata waffe nga tumutya tugamba ata banange tewali kuswala obuwala ku kyalo bwafunanga embuto ne bukola butya ne bukola naye owe muwala wa Kabacwezi fumu teri byakusaaga Mukama yatusaasira nitubeera abaana bawulize nga tewali yaleeta ekintu bwe kityo waka kakati wuyo agenze Kampala ate kakati wuyo asiruwadde agenze mu biddiini kakati okufuna olubuto n'ebyo byonna bifaanagana ono wafumu neŋŋamba n'asiibula n'agenda neŋŋamba nze nafudde dda kati simanyi ekyandeeta kinzise naye ng'ennyonta ya sabbiiti ekyakuliko naye nga sabbiiti ngitegedde bali basajja mu Katuliki n'omukyala we batukuliza mu ddiini kakati bawa endobolo bazita ndobolo bazisala bwe bazisasula bonna okwegamba ge maka malungi ku kyalo neŋŋamba leero luno kakati munange nembirowoozaamu katono sista wange omulala yali afumbiddwa naye nga naye bbaawe mu Katuliki era bwe twagendayo mu kwanjula baabisanyukira nnyo kubanga afumbiddwa mu Katuliki bannange kwegamba olabira ddala essanyu ali ku mulamu neŋŋamba kati nze mu bonna nze nsulu naye nga ak'okubatiza kali akokubatiza konakkiriza dda ninda wali kubanga okubatiza ninda nja kubatizibwa kubanga n'okujjuza najjuza kaadi nja kubatiza era kunindiridde kakati munange sitange tagenze eka batuuka eka tebasirise avuddeyo agenze ewuwe neŋŋamba bano tebalinye bajje bannoonya bali mbalala Isinjiro kakati esaayo ojja kutuuka nyina okugenda eka kubanga Christmas taata yakiteekawo ng'ekiragiro ffenaawa waka oba oli mu Amerika olina okudda eka neŋŋamba Christmas neŋŋamba naye ninda Christmas banfumita ensi yonna ng'eraba lwaki sigenda nga bukyali nenfa nga bukyali Christmas ne benjoyinga bulungi nga nze nafa dda neŋŋamba ngenda kwetwala nga tewali aliyo anfumite nga bukyali era bannange nesaba Mukama sistange ne mugamba mpa sente njagala genda kabawo yalina sente yali akulira Shell mu Central Region batunda amafuta Shell nga muntu munene sente atoolako butozi bwe nakimugamba nagamba katulinde Julius atowe sente kyagenda nampa sente nengenda embalala natambula naye eka okutuuka waka lwali lugendo luwanvu ng'olaba lweyongedde si lwe lwa bulijjo naye bwe natambula ewaffe wali kasozi bwe wati abamanyiyo eka yo twavaayo katuli ku luguudo wennyini Gosheni we tuli wennyini tuli korasi naye wali we twali wali osooka kulinnya bwoti olyoka otuuka awaka era bw'otuuka awaka baba balaba ng'omuntu ajja kwatirira bwawo olugendo luwanvu ye si lwe luno lwa bulijjo lw'otambula ng'oyanguwa naye olutalo oluli mu bwongo muli jjukira bamugambye nti bagenda kuyigiriza okubatiza mutima agamba nina okutegeera okubatiza ebyo byonna bwe tukomawo mu katundu akasembayo bwe tugenda okuba nga abitubuulira tova ku 3ABN TV
program Mukama. Mu nsi y'okuyimba waliyo obuwanguzi. Yesu yayimbanga mu nsozi ng'agulumiza kitaawe era yawangula. Okimanyi nti nno bangi tetumanyi okuyimba gye kwava. Katonda yawandiika ennyimba naye akozesa abantu. Era tetumanyi lwaki tuyimba. Era okimanyi nti nno ebimu ku bye tugenda nabyo mu ggulu kuyimba. Yesu jafuukira tulimba kukwagala kwa Yesu gye tuli. Okuyimba kyetaago era kikutula enjegere eri abo abasibiddwa era kiwummulo eri abo abazitoowereddwa. Nkuleetedde program Yimba Nange egenda okukulyowa omwoyo era egenda okuweweeza emmeeme ekuzzeemu essuubi. Tosubwa buli Saturday program eno Yimba Nange ssaawa 3 okutuusa ssaawa 4 ez'akawungeezi. Nange omwanjuzi wo Elizabeth Ndagire. Kulikayo akokuwummulamu oli wakati mu program Julira Mukama. Obujulizi naawe kennyini bwe weerabirako nti Mukama Katonda akola. Ate Mukama Katonda enkola ye esukkuluma okutegeera kw'abantu. Mwannyinaffe Stella ayolekedde olugendo olugenda okugasimbagana ne kitaawe amubuulira amazima naye kennyini ge yeekwatiddeko agabumbujja muli mutima munda. Pawulo agamba nti no, the word of God it was like a fire shut up in my bones. I could not forbear it. Yali tasobola kugumiikiriza muliro guli erimo. Ogambye olugendo luwanvuye. Oyambuka akasozi bwet olyoka okkirire otuuke eka tubuulire. Tewali nakukkirira ennyumba eri ku kasozi era waggulu bakulengera bulungi ng'ojja okumba. Jjukira buzibye nno olugendo lw'e Kampala n'Embarara by then nga luwanvumu olw'enguudo kutaba nnungi. Kakati ntuuka buziba naye bwe buba buziba mama wange afuluma mu nju. Bw'afuluma alengera omuntu ayambuka nga nyambuka mpola ntambula mpola naye nga kyendowooza kiri kimu. Mama bw'asooka okundaba ajja kugamba Stella wuuyo. Taata agambe Stella aze ajjeyo effumu kubanga tayagala kundaba yeekutta fumita bufumisi. Ekyo nga kyenoonya. Ajjeyo effumu naye sijja kumukkiriza kunfumita. Olugjayo effumu manya nti abadde wakutta nze nziruke manye nti bangobye biwedde banoonya kunzita. Kati bwe nyambuka mama nga anengedde ono atambula atatuuka yaani. Nengamba nze Stella Stella kuva ne lwe nakulabye nga totuuka. Nenga mama nzija nali nnoonya ki taata ategeere nti Stella aze nga sinatuuka waka. Kati era nsigala ntambula mpola ndyoke ndabe taata afuluma mu nki ajja nalyo effumu ajja nalyo otyo ntambula amagulu ndinga oba galwadde gazitoye naye mama tavudde ku mulyango. Nagenda okulaba taata naye ng'afuluma oyo gw'oyanyiniriza atatuuka aliriddawa naye tafulumye. Ngenza okulaba nga effumu talikutte nenyanguwa waawo speedi ntuukewo. Kati bwe nyanguwa bw'anadda mu nju nzire emabega. Bw'asigala awo ntule ku mulyango wano era bwe kityo bwe kyali. Mama bwa tusanyisa okulaba kulikayo ova Kampala nje nva Kampala kulikayo mama tudde wano nente mama nzikanjira ntulanga ebbugu mulingi
kumbe si bugumu obala mbaza otyo kakati ne taata ekifo kya katebe kemanyi we kabeera genda okulaba nga naye akatuddeko otyo naye kumpi n'omulyango gw'ekisenge nga naawe kenyino nakula ndi muddusi nga ne district abawenyuka obuweewa abadduka 100 nze nali nzirukira district namba kakati nga amagulu gange ngeesiga ngamba kayingira mu kisenge agenda kufuluma nze nga nakiridde dda yamanya oba anafumita mukazi we kati atudde ku katebe nange ntudde ku mulyango ne maama atudde ano leka nkujulire emmere ne mugamba maama lindako okujjula emmere nsooke mbanyumizeeko lwaki tosoose n'olya omutima nga gamba nfe nga nzikusi ne mugamba nedda maama kambanyumize pale yabagamba nga bwe nakyuka nga mbabuuza yatugamba nti nakyuka nno n'okubatizibwa olwo nagendayo nga maze n'okubatizibwa byonna biwedde ne mugamba nakyuka nno kati nafuuka musevensidde omwana nagamba yatugamba pole ngamba kakati nno nange nzize kubagamba nesanya eringi nga bwe nakyuka naye nga ndi bulungi maama temweralikirira nagamba twabiwulira taata wabitegeera nabitegeera nemugamba note pale yava eringa ngamba agenda kubagamba taata ogenda nakunfumita bufumisi nemugamba naye kangendeyo nze mbanyonyole era kyekindeese tuleme kubiwulira mu lugambo amazima go ge matuufu nakyuka ne bambatiza nenfuka omusevensidde omuadvent awedde emirimu era sikyali mu katuliki taata munange byebyo ebindeese nabiwulira taata wange yali musajja wa bigambo bitono kakati maama manyi maama yaleeta kati ndinda kigambo kya maama ko maama twabiwulira nazabazaamu wadde taata twereega nno wano nga bakitugambye taata buli omu naawulira nga tuswadde abakatuliki abasisita bali bakwagala nga ki abafaana tulikyogera tutya nengamba temutya maama mwali muntendeka okutegeera katonda kyekyo nakati nategerera ddala katonda era kati nategeera katonda yennyini ow'amazima agamba era naffe bwe twamala ne tukikubaganyamu wano ebirowoozo netugamba naye omwana eyagenda e Kampala abaana abasinga eno baleeta mirambo abaana bafudde siriimu abaana bafudde afudde ajjamu olubuto afudde siriimu ne tukikubaganya tugamba olwo singa bamutuleetera nga abadde ajjamu olubuto n'afa tuba tetufiiriddwa ddala ne tukirowooza tugamba singa bamuleetanga mulwadde wa siriimu agenda kuwebaka wano kake katumujjanjabe tekyandituyisiza bubi munange bwe twakirowooza tugamba omwana ategedde katonda ate gwe tuba tuyiganya kuleke obeere ne katonda wo nengamba nensituka nemba wahaaga maama webale taata webale agulumizibwe yesu otyo bwe ntyo ne banta ne bazikiza genda osinze katonda wo mukama akukuumire ddala oyo gwe weesize akukuumire ddala bo ne bamukulekera ne bandekera katonda wange kwatirira mu katono omulabi waffe omulungi tweraliikirira olusi ne tutya olw'okuba tuzze eri katonda naye ng'ate katonda bwe tujja mu mikono gye wamaanyi nnyo okusukkuluma ne bw'osobola okufumiitiriza agamba nti emitima gy'abakabaka giri mu mikono gye era yagikyusanga bw'ayagala kakati bw'abanga katonda yakwata emitima gy'abakabaka kati ate ogwataata ayinza ogulemererwa omusajja bamuyita yakobo yalina muganda we Esawu yavaayo ng'omukisa gwa Esawu bagupangiriridde negira ne naye Yakobo yatuuka ekiseera nga addayo eka yenna ng'omutima guyenje busaatya era ne famire yajawulamu kwegamba bano abaana babazaana be basooka mu maaso n'agenda ngazzaako abaleeya abalekyo be basembayo bagamba bwe batta bali ne batta bano ndowooza tujja kuddukira awo naye ate Mukama Katonda nga yamusooseeyo n'agenda embeera n'agitereeza omutima gwa Esawu n'agukakkanya katonda y'omu akola ebintu ebifaanana nga Stella byatugamba mu kaseera kano kale n'olw'ensonga eyo tokwatibwanga Mukama Katonda wo nsonyi mubuulira abantu ate kyogere ng'osanyuka nga Stella mbadde nkulaba ng'okyogera wenna taata
omanyi munange nakyuka ndi musevensidde si kibi muntu kumubuulira ekyo kyokkiriza ate era ng'owulira okyagala kale n'olw'ensonga eyo kyakuyiga kyetufunye katweyongere mu maaso otyo taata omubuulidde awo maama kyava agamba kati kuwe ku mmere ne mugamba maama yampandi kubanga nakakasiza dda ne ngamba singa reaction yaabwe eyo gye ndabye singa babadde nti bali kunneekwekamu era nandikirabye kati obwongo ne bundaga nti they were genuine mu buli kimu kye babadde bangamba era nenkaakana bulungi saddamu kulowooza nti balinda kiro banzite saddamu kubirowoozaako namanya nti katonda abakutteko bakiriza abakakanyiza obusungu bakiriza katonda wange bamundekedde awo neneebaka era enjikeera munange nembasiibula nengamba mbadde sizze nno okubeerawo nnyo wano ekyo kyekibadde kindeese tubadde tulowooza oze kutukyalira nembagamba nno ebyokukola nina leka ngende nzireyo ku Christmas nkomewo bwentyo bwe nakomawo e Kampala nga ndi mu adventi ne sister wange ono nemunyumiza nga abazadde bwe bampadde omukisa ne banta agamba nengamba kale kakati nze nja kusinzanga ku sabbiiti ebyekereziya mbivuddemu nali nsinzire twalina amasuba nga nsinzirizeyo bayitayo batya n'amasuba eyo munda eyo baba n'okubyerabira nabyerabira ne waliwo ekereziya eri eyo gye nali nsabiramu ne ngamba eyo ngitadde kati ngenda najja nankumbi kubanga kati n'otandikira eri nentandikira najja ebiseera ebyo nga ne vice president Samson Kiseka gy'asabira kati n'ogamba gye ngenze yali okumpi kubanga nali mbeera n'amasuba kakati omanyi omuntu nga abatiziddwa ng'oyingidde mu kkanisa Yesu Kristo kennyini atugamba nti nno mujje gyendi mwe mwenna abakooye abazitoowereddwa n'abatikkula emigugu gyange mwetikke omugugu gwange era atugamba nti ekikoligo kyange kiwewuka tubuulire kikoligo kyekyo kati omaze okubatizibwa wafunirawo obuvunaanyizibwa obw'obukristaayo oba wagamba kansoke kati nsome bayibuli njitegeere era ng'oba obimanyi era ne batuwa ne bagamba abakabatizibwa ababatiziddwa ewa Fiizi muwanike emikono kubanga abantu bali bava mu bifo bya njawulo so nga buli kyaki ebiseera ebyo ng'ebuuza mu effort eya Fiizi waliwo ababatiziddwa wano nange nempanika n'abalala ne bawanisa awo ne bagamba otyo kakati mmwe mujja kujja wano tubawandike tubalage we mugenda okuyigira kati awo ne batuteeka mu Bible study class ne bateeka mu Bible study class ne batandika okutuyigiriza bwe tubuuza ebibuuzo ne batuwa obutabo bw'enjigiriza za bayibuli ne tutandika okuyiga kati awo okutuusa lwe twanywera ne tudda mu lesoni kakati awo tutambula bwe tutyo okutuusa lwe ne Miiro yagenda okumpasa nga sinaba kufuna buvunaanyizibwa bwonna awo nawo ojja tunyumizaawo naye nga mwami Miiro alabika nga omanyi batugamba omusajja atambulira ku mbalaasi enjeru nga aleega obusaale bw'ati akuba obusaale nawe kakwata nange sijja kugawakana akasaale mwami Miiro obulabi waffe obulungi njagala ne kino okubeera nga nkisaawo nga mukyala Stella agenda okutubuulira entanda gy'ayagala okusibirira obulabi nti okusooka kwa byonna Mukama waffe Yesu Kristo atwagala nnyo era Mukama waffe Yesu Kristo atulindiridde era akimanyi nti alina endiga ze ezabulubuutira ku busozi obulala kale endiga ze ezo zonna agamba nti ajja zijjayo zonna zireete mu kisibo ekyo kimu zisobole okubeera mu kisibo kimu olwaleero bw'owuliriza ekigambo kya Katonda nga ddala kituufu onoonya Mukama tokakanyaza mutima gwo kkiriza ojje eri Yesu Kristo akulage ebirungi byakutegekedde ebbanga lino lyonna atugamba alina ebirowoozo ebirungi gye tuli ebyokutuwa naye ate tunaabifuna tutya ebyo byatuteekateekedde bwe tuba nga tukyamuganye kale n'olw'ensonga eyo nsanyuse nnyo okuba nti nno wali Yesu mu kkanisa nga buli kimu okikola bulungi nnyo naye ng'ate mu mutima gwo kye bayita omuzungu mu lunyanyimbe honesty seeker kwegamba ng'oyaayaana okufuna amazima era amazima bwe gajja tewaaliwo okwemasagga wagamba kanyweze ntanda ki gy'osibirira obulabi waffe nga tumaliriza kubanga akadde kale katusigaza katono nga sinaba kubasibirira entanda njagala bategeeza nti omuntu anoonya Katonda honestly
honestly ng'onoonya Katonda eyo gy'oli oba osinziriza mu Kereziya oba mu balokole oba mu baprotestanti oba mu basiraamu ng'ekikubeesezaayo onoonya Katonda sigala ng'onoonya Katonda ow'amazima era ng'omusaba nti akwetuuseeko yennyini omutegeero ojja mufuna. Nagamba ekyansalisako mangu ndudde nga nsaba Katonda mu bwesigwa era nga noonya Katonda mu bwesigwa kakati bw'abanga ye Katonda n'ebigambo bye byebino ebituufu ate ng'obikakasizza mu Bayibuli mbikakasizza nti ky'ekigambo kya Katonda bulijjo n'eri kye babadde batugamba nti kino kigambo kya Mukama bwe kibanga bwe kityo bwe kyogedde kiki ekirala kyenoonya kati ekitegeeza antwalidde ddala watuufu awo wenyina okubeera kati nno mbategeeza nti waliwo omuntu agenda okujja gy'oli ng'akunoonya si kintu kirala kyonna naye akunoonya ku lw'obwakabaka obw'omuggulu ng'ayagala akutwala empolampola osemberere Katonda tokakanyaza mutima gwo singa Miiro ono namulaba ng'akavubukavubuka oba oli awo akagala kumpalula kuntwala mu bidiinidiini nali ngenda kubula kubanga nandi mukakasiza nti ndi mukatuli kinze naye bwe yagamba nti jangu owulirizeeko neŋŋamba naye byonna bya Katonda kangende mpulire njagategeera era bwe gana si ye yagaŋŋamba naye bwe yantuusa nengawuliriza nengasoma nentegeera kwe kutegeera Katonda kakati nno tolowooza nti eyo gy'oli tewali mubaka agenda okujja okutegeeza ekigambo ekituufu waali bulijjo naye yawula kigambo ekituufu ddala kiri mu Bayibuli bw'obanga obadde osoma Bayibuli ddamu osome Bayibuli naye ogende n'ekigambo nga bwe kiri nga Katonda bw'akyo so si bantu so si bizimbe so si ki naye ekigambo Katonda kyakugamba ky'oba okwata. Webale nnyo obulabi waffe omulungi tulabikanga obujulizi tukyabugenda mu maaso era njagala okusaba puroguramu kwolwo lwe tulitegeera mwami Miiro engeri gye yafuukamu ssenkaggale bingi by'otogwaje kubanga osubwa olwaleero twagala tubeere nga tukomaawo era twagala okwebaza ggwe adde puroguramu eno okugyota obuliro era twagala tumalirize nga tuwaayo essaala eggalawo katwebaze tukwebaza nnyo Mukama Katonda waffe kubanga otwagala n'enteekateeka zo eri obulamu bwaffe nnungi ddala tukwebaza kubanga Mukama watutondera okukusinzanga n'okugulumiza n'okusitula ebitonde byonna bitegere nti gwe Katonda tukwebaza olw'okutuyita mu kanisa eno ey'amazima Mukama Katonda waffe erimu ekigambo eky'amazima ng'ate kisibuka mu Bayibuli gye wawandiisa n'Omwoyo Omutukuvu tukwebaza kubanga watwagala n'otuwa n'amagezi agategeera Mukama tukwebaza olw'obujulirwa buno tukwebaza kubanga bangi batulabye bangi bawulidde leka waleme kubaawo n'omu atya aleme kutya omuntu wabala bategwe Mukama zosuubiza abo abakwegaana bye baba batya naye gwe bakunoonye bajja kufuna kubanga wooli essaawa yonna okwaniriza buli akunoonya Katonda waffe tuwa omukisa ne bulijjo twongerenga okuweera obujulirwa n'okusinzanga nga Katonda olyoke ogulumizibwa obw'ekitiibwa naffe tufune omukisa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe amiina. Webale nnyo omulabi waffe omulungi awo tetugenda kubanga tusukkawo okujjako tukujjukiza nti nate omulundi oguddako tujja kubanga tukomyawo mukyala Stella Miiro awo alyoka atwongera eri Mukama okumutuusa wano we tuli olunaku olwaleero tovaawo Mukama akutukuumire beera bulungi weraba.